Yes, Kupro Gen Media ati kyaddaaki nga Kabaka akyali mu ggwanga erya Bugirimaani ng'agezaako okulira obulamu bwe aleme genda eri ennyindo gye zirembekera mukoka ate mwatu kyaddaaki mu Buganda bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne bongera akazito ku katikiro waabwe mu mbeera ki balabudde katikiro obuteetantala kuddamu kutegeka kivvulu kyonna ate mwatu kya Buganda olw'ensonga nti emikolo gino gyonna ebibuuzo ebyasoose okujja ku mmeeza mwabaddemu okujjukiza abantu enkuuka Kabaka teyalabikako amasaza Kabaka teyalabikako nga ssebo omukulu katikiro ye buli kimu yavaayo ate mwatu ne yeemulisa n'alaganga watumiddwa omutanda era mu mbeera eyo ku luno bagambye Kabaka birthday run abaganda temwetantala kujigendako era ne balabula omuntu yenna anagezaako okwetantala ogenda misinde eje gya Kabaka yadde mu mbeera eno abamu bavudde ne bagamba ekituufu kiri nti teri muntu yandirinnyeeyo kubanga amazima gugali nti omutanda waffe embeera gy'alimu tesanyusa yadde naye ate abamu ekigenda otutwalayo twagala gendayo kutandika kuteekawo eddoboozi ery'omwanguka nga tugezaako okuteeka embeera ku bano abali mu Buganda Kingdom Committee ez'enjawulo basobole okubanga ati mwatu batunnyonnyola wa awatuufu Kabaka waffe wali nsonga za Buganda era zeeyongedde okwata wansi ne waggulu naffe tujja kuba tukuwa updates yonna gyonaaba osinziira ProGen Media.